Gashumba avumirira government ye ne kyane mbavumirira munsasula ki? Do I work for government? No. Mwe abampuliriza bwe muligenda mu lufula ennyama gye muli ajeva toliddamu kulya nnyama. I can assure you nobody asobola okutransforminga Kampala ngeri overmanaged. Kyetaaga omuntu omunga ekigambo kibeera eki kibeera kimu. Does that explain the message tulabaka? Nakyo kiri partly. Very serious. Twenza kungamba nti omuyimbi ajja ne kyebayita eggaali abantu 100 ne banyaga buli kintu. Bakuba abasawa ne basika. Mukigezeeko oba Saabalwanyi waali mugendewo. Ese eggaali muzitwale mu bikonsati bye mubeeramu gye munywera enjaga ne bali embizi ne bali amawowoolo. UCC nekwatagana ne police negamba nti omuyimbi ono bw'anayimba ennyimba zino tajja kuperforminga mu kitundu bwe kiti bazivaako. Kiddamu abawala mukendeze filter tukoye obalaba ku Instagram ku TikTok ku Facebook nga mwakanga ba Beyonce nene tubagwako mu restaurants ngolinganga na mazika makadde Musa tutonyeza Outside Radio 4 Nsonsuze Radio 7 na Radio 8 nze Adam Kongo program entuganire mwami Frank Gashumba muzukulu wa Rwabugiri asibuka Villa Maria civilization yakola ki yatandikira ekikulu nnyo 9 December mbulamu bwange sirabanga mwaka guddusenga guno. No matter the challenges we go through, twebaza Katonda, twebaza Allah olw'obulamu bwatuwadde ebirungi byatuwadde ate ne tumusaba n'ebirala. Buli kintu kyonna nga kirungi akituwe. Ekibi akisuule mailo 15. Challenges nyingi ekyo nkyogera nnyo naye no matter the challenges we go through, Monday bwegana gezaako olwokubiri, olwokubiri lugana gezaako olwokusatu, olwokusatu lugana gezaako olwokuna, olwokuna lugana gezaako Friday, weekend bwegana gezaako endala, omwezi guno bwegugana gezaako omulala, omwaka guno bwegugana triangle gujja. Message eriemu nti never dare give up. Kino nkibagamba mwabali Abu Dhabi, abali US, abali South America, abali North America, abali mu Africa, mu nese twetolodde twina mikwano gyaffe bangi abatulabira Nairobi ku Sheno every morning. No matter the challenges we go through, mbegayiridde temu giving up. Abantu bonna abakoze ebyewuunyisa balina ekintu kiri kimu, tibabala bigobe bagudde, babala mirundi gye bayimuse. So kyekyo tutandike babala mirundi gye bayimuse. Yes, singa abagagga bano bonna bemuyisaamu amaaso, singa abagagga bano bemwegomba bababuulira challenges bayiseemu, oyinza okugamba nti gwoli bulungi. Otegera ndo yaddeko. Yes, so message eriemu nti buli muntu ayina challenges ayitamu. Ate ekikufuula omusajja si birthday party, si Christmas party, si kwanjula, si kukyala. Ekikufuula omusajja oyisa otya mu bizibu byoyiseemu, oyina amabanja bakugoba mu nnyumba, oli mulwadde, oli mukomera, obiseemu otyo, omukazi akunobyeko. How do you manage challenges ezo? Mwabawala namwe bwekito bwe kiri, omusajja akuleseewo gw'obadde oyagala, si maziga g'onookaaba naye obuvumu n'ogamba yesi mbadde mwagala nnyo, mwononeddeko obudde bwange bungi nnyo, naye akoze eki? Akuleseewo. Sangula amaziga ago, funa omulala. Okay. By the way, ebiseera ebisinga Katonda ayinza okuggyako omuntu ng'akuggulirawo ate ekkubo eryewuunyisa eddungi ennyo. Eddala. So tulekeraawo okwekomomma, okwekubagiza. Lwaki njogera nnyo bino ebintu every morning? Ebiseera ebitono byenteekako TV oba radio ze Uganda ne TV ziri so political. Ontegeera ndoza buli radio eri political, endala zaba comedians. Katemba mwerere. So bana Uganda ekibatwala mu makanisa ago ne bagasulamu nga baleekaana the entire night. Hope tibakyalina hope. Tewali webajja suubi, tebalina sense of guidance. So program yaffe eno entugga twagitandika specifically to bring hope, okuzaamu abantu amaanyi n'obagaidinga teri kirala. Okay. Politics abeera by the way ku Sheno. Surprisingly waliwo abaleekaana ne bakubira UCC mu show yaffe eri political. Yes, naye ndoza 80% show eno teri political. So kuba political musango ogo nago musango. Bwoyogera no wana government eno byekoze ebitono Gashumba waffe. Bwoyogera ku menace eri mu Kampala oyinza okugamba nti twavudde mu lutalo gulo. Everything is dead in this city. Tulinga abakava mu lutalo. Yes, ate to blaming a KCCA. Ekibuzo kiri nti KCCA government ejiwa sente mekokola ebintu bino. Kungu kankubulire mbadde usually newa 1 hour okuva waka paka wano.
mvuze nentuka ekibuli va ku muzikiti gw'ekibuli kirira waliwo ekkubo eritema n'ogwe wa mukwano waliwo eritema n'ogenda ku mistil olirengera ekkubo erigenda ku mistil mu makati nga wakayisa omulyango gwa CRD headquarters ekkubo balitemyemu mu makati tractor ziri wali on a Monday ziri mu kukola kati on a Monday morning kati netwebuuza lwaki wano tebakozeewo eggulo akavuyo akali wali sikalabanga babadde ne weekend yonna n'ekiro all over the world amakubo bagakola kiro mu bibuga nze nagendako e Nairobi neŋŋenda ne mukwano gwange twasanga ekkubo libomose ne mugamba ekkubo lino liraba bwetunaakomerawo enkeera nga balikoze ne mugamba nga kakasa kye nkugamba tuve mu hoteli ku saa 6 ogw'ekiro tuddeyo ku kkubo twagenda okutuuka ku kkubo liri nga waliwo tipa nga 50 esimbye layini ezirese matiriyo ekkubo likolebwe naye awo nkugambye tractor emisana ku Monday busy Monday who is in charge of this country abantu bayanagenda ku yes n'ekirala mutunulire amakubo gano gonna agali mu Kampala nkizudde kampani y'Abachina ebeeremu ne winninga contracts zonna mutunie ekkubo erigenda Luzira balimazeeko ba myaka 2 mutunie Namuwongo Kampala is dead ontegera ndowooza Namuwongo osanga abasajja balina akatiyo kamu oyinza okugamba nti Kampala lutalo lw'e Syria kubanga ndabye images eziva e Syria Kampala bwakola ki bwaliri tunuye nakasera ebisasiro who is in charge of this country bana abantu bemuwa contracts zino tebabaako time frame tekkubo lino balina oddikolera mu bbanga lino ontegera ndowooza sesubiranga baba wa company embaji wa contract eno neri ebeeremu nze akazanyo bakanyumiriza ez'Abachina ebeeremu ne biddingira mu mannya ag'enjawulo kati newesanga nga kampani emu efunye contracts 7 bu tractor ku Monday ne bubeera ku Namuwongo ku Lwokusatu ne bubeera ku Lweruzira ku Lwomukaaga ne bubeera awalala olya kati bwe byogera bino Gashumba avumirira government ye n'ekyade bwe mbavumirira munsasula ki do I work for government no ntovumirira government hati bebagamba do I work for government no the city spokesperson wa government yeno no zo muti yeka gwenjogera ali omu jeno muhozi kaine Rugaba yeka so tebagalo yogenda ku kituufu ekigenda maaso mu ggwanga ekituufu bwe nkiraba wonkyogera bebagezaako okuzimba ekisaawe ky'Entebbe at least ekitunulikaku twavaayo ne tukola ki ne tubawaana wano yogera ku nguudo ze twalaba eri mu Bunyolo unbelievable roads neno mu East Kapucholwa amakubo malungi actually gamazima gali nti highways zonna mu Uganda government enegezezaako zikola kungo osobola ovuga okuva emmotoka from Kisoro paka Arua osobola ovuga emmotoka okuva Kweni paka Kaliisizo nayo batandise oddikola ontegera ndowooza kyekyo ne I don't know. So you're asking ani afuga eggwanga lino? Yes, who is in charge of this country? The president is around. Mr. Museveni walinga president w'eggwanga. Museveni ali extremely too busy. Too busy. Ministries. Kankuwa example. Nagenda ne parking emmotoka yange wetukolera ebweru mu industry area ku kkubo. For purpose n'engisibyawo. Bwe twali tufuluma office hours alinganga 12. Ne ngamba abantu benalira omuntu ne muluka n'enfuufu. Emmotoka ya silver ng'efuuse ya brown within a day. In the middle of the city. Newake waffe emmotoka oyinza ogireka mu garage nemalamu wiiki 2 togivuze. N'ogifulumya n'ogamba omwana njoleza ku mmotoka eno. Inside your garage. Kyembuuza. Mwe bannayuganda bampuliza. When do you demand for services? Bakole ki mwami Gashumba? But speaking up, Abayisirayiri balina enjogera egamba nti abantu 10 abaogedde basinga emiliyoni esirise. Nakaseera akatali. Waliogezeko mu Lufula. Mwe abampuliriza bwe muligenda mu Lufula ennyama gye mulya gyeva toliddamu kulya nnyama. Bwe muligenda mu Lufula ennyama yamwe gye mulya toliddamu kulya nnyama. Wano mu Kampala mu Lufula. Gende Nakasero wano. Kasasiro atabaganye n'emiyembe gye mulya. Nze era muwala wange akeera okugula ebintu mu katale every Friday. She must be in Nakasero by 6. Agula bye bajja ku mmotoka. Olira 40 years of NRM, 62 years after independence, nebintu ebiri basics tubisobola. Honestly, era mwagala muzungu. Kujja kugamba nti Kasasiro taba kumpi n'ebibala. So, kati tukole ki because you speak out. We have been speaking already, you know. Abantu bokubya amasimu, abantu boogedde, and nothing is changing. History ajja to exoneratinga.
nze teri kintu kinsanyusa ng'olumu muzanya clips zange olumu nensanga mu WhatsApp groups endala history hajja tu exonerating awulira so KCC etewebwa sente zimala ate kyabwe bewereddwa sente zimala who is there to oversee n'ekirala era banange eggwanga lino Katonda bali lituwadde KCCA eri overmanaged wulira tulina bakansala ku buli division baliyo mameka but like 10 or 11 I don't know bakansala ku division tulinako town clerk tulinako mayor tulinako RDC ne deputy RDC ne piso na assistant owulira ne tugenda ku KCCA waggulu tulina executive director tulina deputy owulira tulina road mayor tulina deputy road mayor tulina bakansala aba KCCA ba road councillor owulira tulina minister for the presidency deputy minister for the presidency n'abala munda ba technical banji tulina mugiso diso otegera ndoza you cannot I can assure you nobody asobola kutransforminga Kampala ngeri overmanaged kyetaaga omuntu omunga ekigambo kibeera eki kibeera kimu. Does that explain the message tulabaka nakyo kiri partly era government eriddako wano bwe yagala Kampala ebenegera bikyusa. So what is right in this country Mwami Kashomba? Cafe Javazi oyogera ku nguudo nogamba mfu noyogera ku butale buchafu noyogera ku kambi kumenyere UPDF successfully defending our borders. Tewali muyekera yenna asobola kufuluma ku border naddayo bwe mujja 10 musanvu basigala ki Uganda. Police naye gezezaako mu mbeera embi gyerimu. Okimanyi nali sikimanyi nti nge Kabala yekiba ebeera division ebeera ki Kabalagala no Kabalagala police it's a police station Kibuye police station sibe kiri eyina okuba n'emmotoka musanvu Kabalagala Kawempe wawala Kibuye Ndatete ezo zonna eyina okuba n'emmotoka musanvu eziri attached ku police eyo bayina patrol yereeta emmere yetwala abasibe yekola buli kimu buli police eyina okuba ne standby ambulance eyina okuba n'ekimotoka ekizikiza omuliro eyina okuba n'emmotoka specifically nti etwala ba suspects maki mu kooti kati ezaba CID ezo oba tozibala ne buli police ye Kampala eyina emmotoka egi emu naye ate osanga minister ng'ayina n'ezikuba ennyonyi ezigula ekkubo ne girlfriend nyina gwe mmanyi avuga emmotoka ya defense eriko UD girlfriend yes tubeera naye mu gym wali moloka milioni 600 na parking ye president sukyamwogerako convoy ye sukyamwogerako naye ate kati va ku ba minister ba state ministers twinda ba departmental heads nabo bayina nezigula ekkubo sente ziri mu ggwanga lino ine ggwanga n'oli tukwasa n'oteeka buli sente wezirina okgenda mwe abatuuliza ku radio 4 radio 7 radio 8 ne radio 9 ejjembaale muwulidde structure ya Kampala okiwulidde kati wali omukwano gwange aliyo mu bagenda kutambwa mu KCCA bagenda kutambwa zisusa obungi bagamba mu Africa Uganda yakuna Kampala okuba ne stray dogs embwa actually in the whole world embwa zitayaya mu Kampala embwa zitayaya zakuusira nziraba n'empira n'olutiko nga lunzijjo waliwo nasange eggana lyazo nga 40 ekibuli nezikkirira nezisange wa mukwano nezolekera nakasero nga ziddawo Yesu agenda kudda ku nsi embwa ezina rabies ziri mu kibuga awo novaawo n'ogenda ku baganda baffe abalwadde b'obwongo embwa ina stray dogs ekuyisa omulwadde w'obwongo akuyisa mu Kampala laba menesi ya borders omutabana si gwa borders zino omutabana gwa law enforcement agencies batoba nga baboda bo basanga bavuga omutabana teguli ku bo there must be regulations Rwanda eno je tusiba tuogerako Rwanda waliwo kibayita enforcement of the law yes okwatisa amateeka that's it kibuga kyokkawa ne Kampala obeera ku Jinja road ababoda ne bakutomerera ku pavement bayisa basala badde sikuyisa kati tibakyayita mukubo balina kuyita bayita the other way round ku pavement abebigere balina okuyita otegedde bye biri mu Kampala muno well but kyaboda kino za government kitandiseeko week ewedde bavuddeyo n'ekiwandiiko n'ebiragiro
kuba boda omuli okubeera nti balina okuba ne helmets bbiri. Boda zigenda okufuluma zonna kati to be licensed olina okuba ne helmets bbiri, eyiyo gwavuga ne gwovuga. Kirala olina okuba ne babita batya buno reflectors naye nga ate buli ani yabisize ebiragiro ebyo. Ministry ya Works babadde ne Ministry ya KCCA ne basinkana okwogera ku nsonga y'emu. General Kale Kayihura nga akyali IGP yatandika enforcement y'amateeka ku bodabodas abo. Sanity nejja President Museveni agamba nti ayagala okwambala helmet ayambala atayagala agireke we byakoma. Mu Uganda muno mulimu abantu bangi abagala eggwanga lino functioning ewe lino kubeera. Unfortunately biri mu politics. Nze mu bulamu bwange sirabanga kibuga buli omu kyasanga kyakola nga ku mulembe guno kungu. Ojjukira RDC gwe bayita Hudu Hussein Katali Masaka City yali wono mu Kampala bwe yaziza sanite Kampala yali atandise okulabika ku Kampala nga tewakyali muntu atembe atundya bintu ku ttaka. Fena tuwewunya okumukyusa mu kaseera nga kyamukyusa sambu yagamba nti noise pollution bana abalokole abalekanya ku street nabo balina okugivaako tiwaliwo embeekulo kerere yasulawo. Jennifer Musisi omujjukira bulungi ate nono Frank Alusa yennyini asobola okukola Kampala nga Jennifer Musisi bulungi muwe powers kubanga Frank bw'anaayisa ekigambo ku makya amasimu ne gajja ne gavuga omanyi Jennifer kyeyakolanga tokubira nze kubira president. Don't call me, call the president. Frank and Ebomona full executive director because Frank Alusa ina all the qualifications. Nenga taina powers. Ono jeno gundi akube, ono gundi ona akube nona akube. Power centers ziri buli wamu. Ye Jennifer yagambanga kimu. Kubira president. So why can't president empower his people to be like that? Because boleka abantu bonga bali vulnerable. Ensega zijja kubalya. Kankusese singa President Museveni talina moloka zigula kubo singa sanite eno yakomyewo mu Kampala ne president bwaba asimbula Nakasero nga agenda Ntebe 30 minutes before ekube amakubo gonna feeder roads baba agasibye abera kawewevu bansanga ka olunaku nankabiro bwe yali nga yali kwebaza eyewende ejaberende je ngendo bansanga wakati kati awo nga nakave bombo bansiba okumala essaawa namba get off the tarmac ne bampushing nenzira eri president ajja kuyitawo. I was emabbali g'ekkubo off the tarmac for 1 complete hour. Nze olumu nali guest speaker ku Fairway Hotel nze mugenyi nze mwogezi president yali ava Ntebe namalawo essaawa 2 n'ekitundu siina driver nze nali neevuze ngo option eriemu moloka giparkinga otambuze. Actually ate president baba naita ku kubo ne boda tebazikiriza mwenna mudabbali. It was my first experience nali sikirabangako. Fenna buli omwe kubo liba kalu baba deploying the abasirika ngam get off the tarmac kabakambwe bazibwa and I went off the tarmac and tokola kibayinza okukuba. So menace weva Katabira doesn't experience this. President Museveni experiencing a jam bwaba ava Entebbe 30 minutes singa mwegenza ne ku Entebbe express highway yonna badeployingayo okujja kunga naye nzera nali suggestinga President Museveni atambulenga mu helicopter nga ava Nakasero paka Entebbe ngolwo anti menace eno ebere creating idwa nebereddewo bevuddewo neri ne gwanga nze kamba bulide inuma zine sizo nezi twetolodde bakola copy and paste policy zino ziva wan. We are very good on paper but very bad in implementation. Kampala Sheraton a 4-star hotel, Serena a 4-star hotel, no sanga boda stage ku entrance yayo abulecho nacho balamu mubuzi balamu abadde Kigali nankubira wayi nangamba vudde mu hoteli wano ndi neba select nenonyeza boda stage ntwala ku conference weri kubanga yasulanga mu Marriott nenga meeting zina kubeera bagita KCB Kigali Convention Center Kigali Convention Center KCC otegera tikiriyo boda abukira agende mu meeting tikiriyo agenda okutuuka nga boda taziraba ulira ola Bank of Uganda weri kati okuva ku Crane Bank
former Crane Bank paka Jinja Road tochana wo parking a motoka boda yes omutawana sigwa boda riders law enforcement officers. But do we have a plan as a country? Plan tujina ataka tibangambye ekirala neba law enforcement officers aba KCCA bwereta amanyi nejjawa abantu ate be enforcement officers aba KCCA nga batandika okupangisa bu space obu tyokuteekawo emiyembe egyo n'emichungwa olina okumpa sinye 12 line gwanga mulituwe Kampala ekisooka tiyetaagamu elective politics bya bufuzi. Kampala yetaaga nga mayor alondebwa president olya all division mayors mubajjewo town clerk nga amala kubajjukira these are technocrats baberenga bali ku page emu executive director bayita idea ennungi bwebe neefiri z'abano obulunga bagikuba abantu baffe bakolerewa. Yeah, but na president balonze mwenyini amaliriza n'abajjawo mu mbeera nga bali frustrated. For example togedde ku Hudu Hussein president yamulonda nga kola kati nkusesa mchala Jennifer Musigo yogeddeko n'ekyo ekimu yasooka n'amuwana president agamba ono muwala wange akoze biki yagamba singa ina ba Jennifer 10 ng'akoze ekyamazima oluvannyuma naga nti yanemesa akalulu anti owulidde politics azeemu kyateeka nkyogera ku radio sebo Saabalwanyi ka clip kanwe kanaba kakutuseeko toyina kyoyinza kukola okuwangula Kampala kide mutule President Museveni NRM temuyina kye muyinza kukola muwangule Kampala. Museveni tali wangula Kampala mujesonyiwe mugifixinge actually bwogifixinga fe tukulonda bwagifixinga nze mulonda mwa Museveni bwateza Kampala kungu nze nyine motoka okuva ekabalagala paka wano ejjekaaba sensors quick ekubulira nti waliwo ekintu ekigiriranye ebeeru kulopera yes ebeekulo kase ekintu kyonna kigisemberera ekulopera quick ebeeyogera nti wandeeta mu nsi nfu si wenyina okuba sensa zino zidetectinga objects ezigiriranye owulira quick emotoka ekaaba paka lwokoowa gamba wandeetawa emotoka singa zino emotoka ensajja zonna zisobola okwogera zaaligambye mutuzzeeyo nsi yawange okumanaginga ekibuga you must drive a 4-wheel drive car esite zino Land Cruiser zemulaba Range Rover zemoloka enene teziri meant kubeera mu bibuga ziri meant kubeera mu byalo yaganya yes kati emoloka eka wogivugirako n'ogyagala Otas Express Highway naye motoka ekaaba n'ogamba yi mukama kino kiki n'ekaaba nitandika n'okulayitinga ettaala ono waboda akutomedde ku bumper ono akuyisiza mu maaso ono akuwemula bavuma waluse bakasambe motoka yange ne kagamba mbugo wajjadde mu kibuga batu kagisamba waliwo omuze ogususe wano buli app gyonyigako esinga obungi bwogenda ku YouTube bwogenda waliwo bikampuni ebyeranga biwola abantu sente era abantu bangi baluguddemu right now waliwo omukutu gwembadde nyigako wano ka app kakanduzo kalaba badde ngenda waliwo kyembadde njizeko okukola ngenda okulaba bandeetera akantu kalanga company ewola sente kasobola nkozanjira ku katono okalaba obo e-loans afune loan ku mutimbagano ate mbu bwokiri investigating ennyo company eriemu ekyusa bukyusa mannya ekisooka tebalina physical place of address tebalina naye mbubabanja nemmwe kamba w'amagezi bwojjangayo sente nga nnyingi zirye okyuse namba y'essimu ontegeera anoza mbusaba bubanja nange waliwo olumu omujege yankubira simu mbutwino mbugwe walekomeninga omuntu okufuna sente ne muganze gashuba nze nabavuma bye batawuliranga mwemba w'amagezi bw'owezanga sente genda ku kwabo bwapu nga 10 buli kamoko oleko simu ogikyuse manyi gye mbasanga ani yabagamba bannonyi nze bwe manja galoni ngenda mu banka n'enzijuza form bayaye ne by the way ne deputy speaker Thomas Tayibwa yakyogerako mbubabanja sekubanja it's a scam by the way. Bank of Uganda Financial Intelligence Authority magambe regeni magambe linyalizemu you must investigate these people. Help us investigate. Where are they based basangibwawo? Where are they? Olaba ate abantu bagenda kwetuga
lwaloni zino ulya ndowooza naye ekirala bulijjo simanyi nti ebintu bya PDM bino biri riyo sebo nkubulya endayira nga ntya Katonda nina omukyala mukwano gwange abikolamu andaze lisiti y'abantu abakatwala sente kakadde kungu gwoyina miliyoni ya sente ne waliwo anoonya emitwalo 6 atandika okukola bizinesi okuseeka chapati yo butoni nnyiro obwo okimanyi nti miliyoni ya sente running kioski obulungi ennyo sebo lisiti njirabye ne mbuuza mulabe nisi ne mugazi no sente za feza nti zezino sente za PDM miliyoni kati ekisinga obukulu government erina okuinvestigatinga kubafunye percentage ki benefit nzeemu ontegera ndo bayambye naye kati oyo akalango ketukubye wano tebatusasulanga befula atakawulidde nakawulira baziwa balala kino ndayiranga ntya Katonda njirabye leero ku makya ne mubuuza zino sente zaffe nti zino sente zituwola abantu ne mubuuza percentage kyefuna nti percentage nti abasinga bali mu kusanyukira government olwa sente ezo ate ekira tusiza kuzaayo atakala kenjagadde mu karaida family ya Gashumba bwe beyesaagala ne bazimpanze ne mukyala wange asayininga mwembi musayininga waleke kubeera miss management ati bayizo zimpa nengende waka baby ontegera ndowooza akonkaagadde family omu mu family ayina okubeera nga garanta ate ekirala mu family emu tebayinza kuwamu bantu babiri sente ontegera ndowooza so government mwekyo mwebale kati ekyo tukyogedde ndi mwebale kakati encha ne mala mayisamu sino tracker Gashumba wakwiza ngo mukozi wawe waliwo nabogerako wano lwe nabalaga express highway ba minister nga munana bankubira simu nesanga n'omukyala ku wasisi mbona ngamba I thought Gashumba you are ours ne muza hours what do you mean they thought you're part of them kungunda iranga ntya Katonda bali bamanyi oli waabwe nze ne bu business obutono bwenfuna mu government eno mbufuna through friends oli na nyamba nampaka business nesina nti musala gwenfuna tiguva mu government eno ochulira ndo oli kululu fera tulinze jeno emukako ate mu kintu tweyagale biasa aseba ate bya biasa twebibyo bitu sawa yonna bikyuka standby generator sawa yonna etokota mucha ine subi esawa yonna etokota era kungo ino kunku atempola ino kunku atempola standby generator sawa yonna etokota ino kunku atempola ngaje sina rudda as long as jeno muhozi kaine lugaba mulamu it's a matter of time oba tomorrow oba next week oba 2026 oba 2027 oba 2029 I don't kwata mchintu but what I can assure you nga mulamu ntadde mu radio I know kwata mchintu kale oli werubaga ndiwe Masaka ndi muvandimwe ezo ticket esatu zoka zimfuso bwa prime minister one nembera nabanja wono gwayo nekungu no ulanga bandonze ku bwana nabanja tonda kulinnya ku radio yonna bazi jakola ki qualifications za public service tozina ya masters mu mawulire masters temala tufuna tukuteeka nawe netweyaga nafe sabira mugende mu bukulembeze osabiranga nnyo omuntu akumanyi kungo yinzo kunkuya ne kubuzo nani nedda ekyo mu Buganda wano abantu bawano bata celebrating abanabwe balwanyisa balwanyise abantu b'emmange eyo Allahu Akbar bayambagana abantu b'engulu abo be supportinga ne baba ne misunderstandings toliziraba mu mawulire omanyiri waki banganti abantu b'emmange eyo balina ba senior elders be respectinga kungo ne bakubira simu nange ne bankubira tubeetaaga ku Sunday ku saa 8 ne tula mu compound ya senior citizen omu nagamba Gashumba wano gwakusinze kino kikyamu kati kungu nenfuna obwa prime minister obwa vice president wano nesikusembeza okujjako benkusembeza nenda bango yala kundivulawo toyina bomanyi bangi abandeseewo ate nga tubadde ffenna naye nga bewaffe nga baffe bayinza obutaba bewaffe naye nga baffe tutambudde nabo tulule fune kifaayo bamanyi twali tukola show ne basajja mivule ku radio Kabozi lwe batufulumya engalabi zaffe lwe baggalawo mu bivule ne bamugoba lwe yakakasa omuntu eyamubeererawo omumanyi Andrew Felix Kaweesa omugenzi Kaweesa oyo kankyogere yeyanyamba ne batansiba 2016 kubanze nali muwagizi wa Dr. Kiza Besigye nangamba Kristo oli namba 4
ebiragiro betulina biri bimu arrest detain mujja batanga okola yakuwedde kunguza ali maaso go nasulako mu lodge emu nasulako mu lodge 3 ekiro kimu wali oyingidde mu lodge ku mukaaga n'ogivaamu ku 7 kitundu n'ogenda mu ndala n'odda mu ndala kyovula banyina ekifaananyi kya Andrew Felix Kaweesa mu ofisi yange be baffe abantu bawanulwe muliyiga okukimanya ekyo amaanyi gali mu kuyambagana ku complimenting each other mujja fuge gwanga lino nebe mwati mu complimenting each other mwerwanyisa bwerwanyisa abalala nga bayitawo abalala nga bayitawo ntaddewo omukono gwange guguno wano njagala ondaggeyo olutalo lw'abanyankole oba abakiga mu mawulire sina wendulaba kababeera bomambuka abamambuka baga nti abalaalo balina okuva engulu abomu bambuka abali mu public service abali mu civil society abali mu parliament bonna nga boogera olulimi ki lumu kubanga nsonga yaabwe ne wane ekiri wano waliwo nekyokulabirako ekirala luno oluguudo luno Karuma bali mukola kati gavumenti ya diverting emmotoka ziyita eri mu park kati baali oba basasuza okuyita mu park obanga babagaana ababaka bonna mu mambuka ne bava nga tekijja kukola bonna all of them West Nile Northern Uganda nagamba twagala emmotoka ziyitewo nga tewali kugaanibwa tewali mukwakulizo kanjiteeke ku mpewo Medadi Segona omubaka Busiro East bebamu ku babaka bali certified qualifying okubeera mu parliament y'eggwanga eri n'empuuga oyo ali certified n'abakubirako amasimu nembagamba tusobola okudisagwinga mu political campus zetulimu nze ndi mu PLU mwe muli mu NUP naye wali waddewo ebintu ebitugatta ngaffe bannabuganda abava mu Central Region nkiddamu Segona namukubira esimu muyita kojja wange for many reasons mpuuga nemukubira why can't we have a meeting we may disagree ku ideologies affe naye waliwo ebitukola ki ebitugatta paka kati paka kakati chovola abantu b'emmange y'abanyankolo abakiga babeerawo fundraising ya kuzimba somero Francis Mwijuke omumanyi oyo abeera ku mukolo gumu n'NRM ne bamala okusonda ssente z'essomero engumi etandikira kyengera nga baze mu byobufuzi kati abantu b'omu Uganda tebategeera politics nze mbagamba kiki ekibaganda okuyita pulezidenti w'eggwanga okubeera omugenyi omukulu kubanga pulezidenti bw'anajja n'atuwayo miliyoni 5 oba 10 okuzimba kereziya oba essomero ssente zamwe wa musolo but they don't seem to understand Prime Minister Robina Nabbanja mwanyinaze yali omugenyi omukulu kwa by'olumero wa taata wange ndayiranga ntya Katonda tewali area opposition leader yaliwo okitegeera Nabbanja n'atuwa miliyoni 2 n'atuwa ne ssente ez'okuzimba kereziya yaffe oluusi singa opposition leaders baaliwo twalifunye miliyoni 5 Prime Minister Nabbanja Robina my sister ssente zatuwa sizize ssente zamwe wa musolo ontegerana budgeting you get donation kakwe example community development Anita Among naye muyita sister wange Anita Among namumanya akyali mu FDC singa tumuyise mu kufundraisingira St Francis Primary School disagreements zonna ez'e Kampala muzeerabira ng'atuwayo miliyoni 5 essomero nga balidde abiriza naye abantu b'omu Buganda ekintu kye bayita politics kyabalema kyagaana kyova olaba ebitundu ebirala byo bikulaakulanye ekkuba okuva mu nnyendo tuuka eggomba sikkole simanyi mirundi emeka gye nakagamba pulezidenti ku kkuba eryo naye singa buli mubaka ava muno ne bwe kyetaagisa okwambala okwebikkirira amaki bagita batya buleesu face ng'omubaka oli opposition yingira mu State House ogaye mukama wange situkiziganya mu byabufuzi n'ennyamba otukolere ekkubo lino. That's the genuine cause. Former chairman wa C5 Judy Mbabali yanyumiza siza byoge yakumpeo kuno enkulaakulana emu gye yaleka Masaka yagenda kizuula nti bw'anaazanya nnyo politics Masaka tagenda kulaakulana na meeting General Katumba Wamala oyo namu advising on what to do era amakubo gano gema agakolebwa Masaka it was Judy Mbabali. You cannot story politics okitegeera zanye ebyobufuzi yoma mu ngeri eyamba abantu Katonga bwe yabomoka emmotoka zonna zayitanga Gomba Sembabule ne zigenda Embalala zaali badde ziyita Vira Maria
by the way datwogera ku bifu omugga gwa Katonga gwe baga bagenda gukola gugenda kudda bugugwemu bakolawo obuntu obuli temporary so kyekyo wagulabye guli mu Sorry State tibagukolanga Katonga bridge tibagikolanga bateekawo ebyuma to improvise tibagukolanga ne bakomaawo ogambye ani afuga eggwanga ogambye ani obadde obuuza who is in charge gwolifuga nakulinaliyo ebifaananyi ku mukutu gwo ng'oli ne Sanya Muhaidini Kakooza Mujahaidini Kakooza omu ku bane 19 abawagizi ba national sina baana basajja bakulu yes era ekigambo ekyo mutusonyiwe mwenna abawagizi ba NUP be baali basiba bulijjo tubayita baana ne basajja bakulu omu yalina abakyala basatu badde mu ofisi yange badde abantu basatu abazze ne banyumiza experience yaabwe oyo gwogambe Sanya yanyumiza lwe bamuyoola drone yali avuga boda drone ne mufunza ne musalako ne bamuyingiza drone ne bamutwala waka ne bamusaakinga ekyaddirira kireka wali ku SSU special bla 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 ne bamutwala Luzira ne chances kimanyi bulijjo bali mukomera nga bamanyi mbu waliyo struggle bwe sawa yonna nupo ejjako government I laughed na sese ekitasekeka mbu era bo bulijjo bamanyi ti struggle jeri mwate kyamuluma mu bamukwata yali amanye ensi egenda kuvayo mutaase mu Africa bakuyoola bwomu omuku bambi gwe yazena yangambye yina abakyala basatu omulaba bamutwala omuku wokubiri mukyale bamuzaalamu Sanya ye byali akola byakola kibyasaanawo ne kyesaba government eno ngabo ya pardoninga aba basajja abakulu n'abasibe bangi abali mu makomera abasana okupadoningibwa abasajja ngaba Sebuufu abobola Sebuufu yali mukwano gwange era kyali mukwano gwange Sebuufu yaberanga ku payini awo beba muku bateekanga sente mu government eno obuzibu ne mumujira ne bakubira omuntu mu kifo mwakolera nafa Sebuufu kyasinga okuregulatinga ku nsi kuno lwero lunaku omukyalo lwe yafa yafa ng'omuntu bwana afiira wano ontegera fedani batukola ki ne batuyoola sabantu abo nabo bonna muteekewo embeera eba pardoninga oba bwe kyetaagisa kati nga Sebuufu akwatagane ne family y'omukyala ng'oyo baba weeyo kasente ekyo kikole ki kigwe ontegera ndowooza kubanga eyafa talidda kibi kitalo nnyo kibi teri akyagala naye ekikulu kya byonna nti kukwatagana nga family Sebuufu ensobi gye yakola omusango guno yagutwala lightly omanyi oba tiwakoze kintu obolooza gujja kuggwa bwe gutyo Sebuufu yali badde akoze ekintu kya Kanyamunyu kubanga Kanyamunyu yalina threats ku bulamu bwe aba alina wapakize bloka njende kuba bu najjayo mundu pisto n'akuba ne bambi Kanyamunyu kye yakola ekyenjawulo n'asitula Akena paka nakasero mu ddwaliro unfortunately Akena n'afa omusango ne gugenda maaso mugujjukira Kanyamunyu omuwa beero lwali lutalo bwe bamuwa beero manyi yakola yanoonya mikwano gye ba OBs ne OGs n'anoonya abataka mu bakyoli ne bagenda ne bafukamira ne ono gundi yakirimu Opio no lawyer Nicholas Opio mbu mateeka batambuza amavivi okuvanga ku CPS paka nga ku Pioneer Mall okulaga nti mu bendinze ne baba wenga simbumbu waliwo kalicha y'abakyoli ebyo okusonyiwa bakusalira ente zoyina okukola ki okusasula ne bazisasula era omulamuzi bwe yali asiba Kanyamunyu Mani Sirota yamugamba yes go wakube essasi but the mere fact ti omuntu wamukuba essasi wamusula n'omutwala mu ddwaliro waliwo the will ng'osaba akole ki awone tiwamukuba mu butanwa singa ani Sebuufu kye yakola singa tali mukomera ye ate tiyakuba naye yali mu kitundu ekyo singa yakimanya nti guno musango gufuuse omusango n'agenda mu famire yoyo omukyala singa Sebuufu ayina emmoloka nga 10 ate nno lwaki njola Sebuufu oyo zino entalahamwe za CMI ezo bwe zanjoola manyiza mazayo wiiki ku CMI awo ne bantwala ku Buganda Road Court kamera ezaali mu kooti nga zisinga abantu Sebuufu oba yamanya atya n'ansindikira emitwalo 5 awo yes mpulira ndowooza kubanga yali business azikola nga zitambula bulungi owulira ate n'ekirala nze nkakasa abalamuzi abamu tibali nguzi kino ndayira nga ntya Katonda waliwo omulamuzi bamuyita Nyanzi yali chief magistrate wa Buganda Road Court kolo olunaku olwo ne bantwalayo ku kooti olwo
ba prostitute bonna bali mu kwekalakaasa nga buli gwe batwala ino tuuka eruzira n'agamba guno musango gweyimirirwa n'angamba nsalinge passport n'abantu abaneeyimirira ne banneeyimirira ndayiranga ntya Katonda siwangako ku mulamuzi wadde sinja 10 era kati wetwogera registrar wa high court ye spokesperson wa high court si Nyanzi yes kutegera mwebali abalamuzi abatali yanguzi n'emiyayu mwegiri n'emiyayu mwegiri ejagalo gani so kitegeza nti waliwo abantu banja bali mu makomera naye nga tebandi baddeyo yes yes ekirala mwe nabampuliriza mwewalenga nnyo kubanga omukyalo oyo Sebufu yali nti amubanja sente na oba yeyereeta kati bana babeera wawo okumpi abo omanyi abatuze motoka babeera ne bakanyama bangi nnyo ajiwadde omuliro kali bambanja ku milioni 9 njozo kawezi motoka yali ya milioni 17 nasigala nga ambanja 9 ate omulamuzi omwali Bungereza yagamba nti kisingako no releasing aba criminals 9 than jailing one innocent person teri kintu kiruma nga kusibira bwerere kiruma era general omugwe sijja kwogera kuno kitwadde twogerako nti bine by'okuyoola abantu waliwo omuvubuka banavuka abalimu olwasirasi omuvubuka yali yava wakanga agenda gula ddagala mukyala we mulwadde aba yakatambula okuvanga wano poliisi n'emuyoola n'abanyonyola bannange mukyala wange mulwadde gwe mbadde ngulirira eddagala ne bamutwala n'amala emyezi 6 eruzira kati general bwe yamanya n'amugjayo otegera imagine okubeera eruzira ng'obadde ogenda gulya mukyala wo ddagala it pains n'abagamba bannange tugende n'awaka mulabe mukyala wange omulwadde ne bagaana tebasobola kuwuliriza bantu bangi abali eruzira bali innocent bantu bangi abali ekitala bali innocent kati ogwo gwa CMI ogwo olanja kunyumiza story be brother yange yatubulako for a week ne tumunoonya buli wamu paka ne bangana yomanyi mutwayingeko ne CMI ne nkubira kandiho then yali adumira CMI yali nangamba sinaba kulyako case eyo ne kubira omuntu bwati ne bangamba yes fetu muyina obo yalumulabako you can come. It was a Monday. Nagenda nembabuza mugala osame kanti fe tukola 24 hours. Olwamala kulaba NTV akawungezi nengendo mulaba. Nawe ne bangama nti nawe tukusigaza. Kungo yinzo kubanga wazizo omusango. Notegera gwe waguziza nago nti ali kusema ine wetwalayo. Akasajja bakaita sikasi sirisonyi wakasajja ako. Okay. Etteeka lya ise Finland. I think it's Finland. Tokkirizibwa kuteekayo billboard waggulu nolaga omuwala nti bw'onookosa lotion yena ajja kufaanana bw'ati nga wataddemu filter oba photoshop. Bw'okozesa photoshop olina okuteekawo disclaimer tekifaananyi kino twakikuttemu. I support that. Ne wano wekyandibadde because tulina so many misleading ads. Era nammwe abawala abali ku TikTok, Instagram, Snapchat tukoye obalaba ku Instagram, ku TikTok, ku Facebook nga mwakanga ba Beyonce nene tubagwako mu restaurants ngolinganga na mazika amakadde yeteka mu filter kino kiddamu abawala mukendeze filter kubanga ba investor be mukyatinga nabo one day ajja kugwako ku street chovola banze nze haki yange teri mu filter wadde temuli filter mutegera ndoza tukakasa tyanga tugira banga nako gwe yonji manyi secret by ndairanga ntya Katonda si believing mu muntu kwefuula kyatali. Be yourself. By the way mu maaso y'omuntu ajja kutwala mu kooti kinze nakwana ono nesisinkanye ono okitege ate nga okulabika obulungi kyangu nywa amazzi mangi work out ontegera ndowooza genda waliwo dokita ono ali ewandegeya wano dokita mukwano gwange dokita oyo mukulu owa skins yesekambugu he's the best doctor and he's not a thug bali ba doctor ba conservatives abayingira mu mulimo nga bagukola ki nga bagwagala ontegera ndowooza so mwawala nziramu babakyala kyetukulabako ku Instagram, ku Snapchat, ku TikTok ne batukusinkana kyetusuubira okusinkana bw'oba omanyi kyolabika ku social media platforms si kyoli lekera okwonoona obudde bw'abantu akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi. Good. Webalumba. Yes. I have a concern. Ate concern eno njirazinze nali wano last week. Nga nsinzira ku kigenda maaso mu ggwanga erya Haiti. Eno waliyo agabinja ga gangs
agatekinze over ekibuga kyonna ewa Haiti ekibuga bakita Port-au-Prince capital city ya Haiti gangs nyingi zatandika mpola nga munnabyabufuzi abane bi gangs abali mu buyinza abali ku opposition nga buli omayina ekibinja kyagavubuka agamugenderako buli wamu nga gakambwe ganywe enjaga gali embizi nga bwotera okwogera gamaaso gamyuse kyekimu nekyetulaba kati mu ggwanga lya Uganda kati agabinja ago gatusekiranga gali uncontrolled mu Haiti gaine mundu someone took advantage n'abawe mundu and they've taken over the city in Uganda tulaba the other day twalaba alien skin yaina agavubuka ne bagenda ensambya ne bakola effujo nga balikola twamulaba wano mu court ne bajja bagita gaali mu Uganda buli muntu bane gaali yo wali bannabyabufuzi kudoluvuganya government nawo tubalaba ne gaali ezaabwe don't you think threatening okutuza mu mbeera ya Haiti kwe tugiraba if not controlled in time kati ekisooka abo babikolere Puerto Rico wane Uganda tekisoboka as long as Yoweri Museveni achali commander in chief nobody ayinza okukola effujjo mu ne bawamba kansanga tekiriyo ekyeze gaali muzirete muhozi wali Kayine Rugaba wayina emikolo munambulira egaali mwabayina amagaali mugalete General Muhozi Kayine Rugaba wayina omukolo munampulira munalulira yes tekitegeeza nti mbiwagira Police Crime Intelligence General Damulira Director CID Magambo Afande Tom Magambo bano babirungi aba CMI IGP abasi byakagaba ensongero bakitwale seriously twenza kungamba nti omuyimbi ajja ne kibayite gaali abantu 10 nabanyaga buli kintu nakubakuba abasawa one ne baska mukigezeeko oba saba lwanyi wali mugendewo munambulira ezo gangi ze muyita ki gaali mugwanga mulimu government nga mulimu n'amagaali government commander ni chief nga yalimu yekera nokanti wali egaali I remember very well shortly before nga tanaba kulaunching Wembley mu Kampala muno mwalimu ababbi b'emmundu nembo olumu bajoga barobinga ne bayita ku CPS awo ne bayita ku roundabout ya Sheraton ojabe ne yawansi ku Grand Imperial ne bakuba amasasi mu banga ababbi nga saba lwanya alina kasero bajoga ne batambula emina kye mujja tufa wekyakoma ese gaali muzitwale mu bikonsati bye mubeera mujje munywera enjaga ne bali embizi ne bali amawowoolo nengo yaloka kasanji mu Uganda mulimu government mutegeka mumanyi omukolo muhozi gwaliko mulete gaali bwe mujje okutegeka nti mugwanga mulimu government ekola ki efuga it cannot be bwe mubakkiriza mpola bajja kumaliza nti ku Crocodile Tower mujjukira lwe nali wano ebbaluwa yali endeetedde ebizibu mu PRU mulujjukira akironyi mwabisootinga mikabri ulira ate nyina jenno gwe emboozi nabadde naye emboozi eyo nedda ulira namubuuza nti Kampala nga ateredde okyawulira abaana bakuba bukiiki tojjukira walunjukira bakubanga bupeva no ne peva zaaliwo olya cases meka waliwo bana abasambanga ajja nakusamba nakutwala ebibyo nowunga natwala ebibyo kyasookera mu nnyonyo omusajja yali ajoginga omuye namukubira kicking ewava munno tuba tuli awo abaana bajozaawo ne basambira omuntu ku luumu awo ne Benison nenzijja wano neŋŋamba gavumenti eno edduumirwa saaba yeekera oba esobola okusanitizinga Somalia South Sudan Eastern Congo erimu etya Kampala bayoola bali ng'abayoola ensenene abo baddamulire bakirimu abo afande damulira nafande Tom Magambo be bakirimu abo yali endeetedde ebizibu bijjukira jangu wennyonnyole nagamba nti oba mulemeddwa ekibuga mulizayininge mukole ki kati abajega ne bampandiikira munennyonnyoleko nze Gashumpa nga njogera mazima byagwa bulungi era tuli ba Luganda PRU tutambulira ku page emu abooluganda bayombagana naye tibatingana ekyo kiri very normal disagreements are normal actually yenjawulo wakati wammwe ne bano betugendako ffe byaffe tubimalira munda actually era general muyaŋŋamba nti bw'obeera nga brigade commander nga toyinayo basirikale bakuleetera complaints bakukyusizeewo
bwe muberanga mu kitongole nga tikiri muri sezo gundi ayombye noli n'ekisinga obukulu mubimaliriza mutya ate nekya bisetinga president kati nze ebbaluwa kibenza kuddamu gimpandikira kwate essimu okubiri Gachumba tulinayo ka meeting ku saa 8 tutuule twogere muntegera ndowooza yes kubanga we know each other, we buli omu alina enamba y'omuntu ate ne bw'oba tonjagala nga tonjagala you have the right obutanjagala ne toyina right kunwanyisa kubanga ffenna twajoyininga PLU from different backgrounds byaggwe bye byatereera twabadde ne meeting eya Central Executive Committee ffenna ne twegwa mu bifuba ekyo kyakola ki kyaggwa ontegera ndowooza so bino bye mugamba amagaali mu abaana b'amagaali mutegere muke waali mutwalewo eggaali ne bajjajja bamwe abafa bajja kukimanya kwolu eggaali eggwanga liddumirwa Yoweri Museveni a certified general omanyi mu Great Lakes katwina mu babiri betukakasa nti bali certified Yoweri Museveni yomukwabo yakube mundu nawamba Kampala mu 79 tiyalimu 86 nawamba ki Uganda naddamu nawamba Juba temukimanyi ekyo n'agende Congo nawambayo omulala ali Rwanda kwaka Kagame yagikuba from Kagame bayirewe ne mu 79 yalimu bala bali bonna wano 79 Kagame ne bawamba bonna mu 7 waise Kagame yaliwo we balinyo ne bawamba 86 Kampala ne bave Kampala ne balumba Kigali ne bave Kigali bawamba Kinshasa okitegedde ate nga bonna baana bato nadde nsoma ku Rwejema I was shocked Rwejema yali 19 years okuwamba Kampala mu 79 ne Kagame kati ngoyinza okungamba nti eggaali eyinza okufuna base mu Kampala muno nga Yoweri Museveni akyafuga you are kidding tekiriyo eryo babikolereyo gye mubeereyo mu bayimbi ate ne bamulikolera yefujjo nga waliyo omuzukulu w'omunene buli yakoze fujjo bajja mukola ki bajja muyoola Kachumba aba National Culture Center ndoze bachene National Theatre bali mu kuvumirira Gravity omutujju bamuyise actually invitation okay bamuyise bamuwandikidde wano nga banga actually babayise bombi bayise Lily Pazo ne bayita Gravity omutujju invitation for a meeting in regard to the vulgar content. Greetings from UNCC in the capacity of our mandate, which is to preserve, promote, and popularize art and culture locally and internationally. I am delighted to invite you for a meeting scheduled for Monday 9th later at National Theatre at 10 a.m. The main reason of this meeting is to have a dialogue about your vulgar content produced and promoted like Okwepicha, Enyama, Dozi, and the latest released, and Nkudi and Suju for Lily Pazo. All of this content does not align with Ugandan norms, culture, and creative sector as a whole. I want Mamita Fina Mugerwa, Masanyalaze Vice Chairperson, Uganda National Culture Center Board of Trustees. Yes. Kakati oyogedde kati ezinyimba nze oluyimba lwemmanyiko kwepiica nze oluyimba kwemmanyiko okwo kwepiica omuvuuka ono yaani ono Gravity no Lily Pazo ono muyimbi alina eddoboozi lya radio Saha King Saha yayimba oluyimba nti wane mwanyi zaaliwo na wano mu Uganda okuyimba kwaliwo twalina abawala ba Juliana Kanyomozi Irene Namubiro Jose Chameleon, Fire Bongole Lutaya, gwe tukyawuliriza up to today. Bangamba mbu enyimba za Christmas ezo yamala emyaka 3 mu studio. Zino ezikubabuli Christmas. Zuku ka yogenda jali. Wano okuyimba kwaliwo. Unfortunately kukyaliwo. Ate bwo yogenda bana abayimbi ba graffiti akugamba, bwe tuyimba enyimba za magezi tiwali aziwuliriza. Kalimba. Owulira? Gezo twaziwuliranga ngeza fire tuziwuliranga bwoyogedde Irene Namubiri oyo ayina eddoboozi Juliana asika eddoboozi oyo amuvukaani oyo gwe nkugambye oyo ayima nti wano Saha nono omuwala ono ani ono omunene my favorite azina n'atabuka ennyo Nwaji Winnie Nwaji you get it
ne babiwulira baziwulira ezo ennyimba tebaziwulira olwensi yafa bagala byononese yes singa mbadde President Museveni nalironzo omusajja nga Alex Mukulu senior presidential advisor on arts ne creativity kungumwerabira February wa mukaga nga tugenda mu National Theatre okulaba emizannyo Alex Mukulu Senkubuge siasa Matovu Joy walono Kibuuka Andrew Benon Kibuuka ne kati comedy nayo kuwemula fesi kya mugendamu tachagenda mu sigenda mu comedy kuwemula abalika abapya waliwo yebamitaani abambaga nti awemula envubuka bamitaani nze sobola genda wabimulira Amoti mu balanguzi waliwo kivuka ekirala linda ku kankubuli Amoti yomulaba beba Mariachi linda ku Amoti yomulaba beba kubuuza organic comedians ye Amoti mu balanguzi beba kubuuza organic omulalo omumanyi omufubuko na avuga special ku Winton Road sajuya ni mumumanyi na comedian banyoyo zimanyi ba comedian manyi bananga bali ku TikTok munyambe mumbuli erinnya lyo musajja manyi Mariachi manyi unosajja dene river mu West Nile Salvador atali mu class ndala Salvador is the only export gwetuyina mu comedy kwa yasobola okugera oluzungu eddakiika 5 ye comedian ye kama Uganda muno asobola okugera oluzungu eddakiika 5 Salvador ate abasigadde Uganda yeka Mariachi is good he's good neche byantamira n'okujerega bwotamufuwa sente nga akujerega bwomufuwa sente nga awaana omuwala gwe wagenze naye omukyala gwe wagenze naye ompulira ndowooza byebyo Mariachi is good otya okujerega lwaki okuwa sente omala kumbula kameiringa yogerawo ekibooziboozi awo no you can do comedy without demeaning people okitegeera ndowooza yampitako embwa Mariachi tiyampita mbwa nti anvuma mu conversation eyaliwo nga kijja mutegeera ndowooza ne waliwo abawemula obuwemuzi mu Uganda kuleba comedian nze bemanyi bakumenyere Mariachi Salvador Amoti mu balanguzi know your guy and he's my friend banangi naye ali very organic ali nacho yani ono guy abeerawo ku Winton Road awo mu nsonda awo zizinga okay oya yakala ka comedy nga yebase natandika okuyita masaka nyendo ngemoto zizinga you get it sisobola genda mu show ekirala nze waliwo TikTok account ze na blockinga omuntu ayinza okubawo ekigambo ekyenkana Lake Victoria kati national cast yagala kubana abayimba bino ebiyimba bino byodiyogirako omuki simanyi kwe pictures simanyi kusesaki eyo na Cultural Center talina maanyi ago ati abasigadde batudde ninda ko UCC ogiraba kati kankusese UCC nekwatagana ne police negamba nti omuyimbi ono bwanayimba ennyimba zino tajja kuperforminga mu kitundu bwekiti bazivaako government eba yebasebwe basi nebaga radio zonna teri radio ekkirizibwa kuba nnyimba zino bwezi kuba buli yimba lwokuba fine ya milioni olukuba wano tisobola never batadde ola fine tisobola because bakaba lidako social media social media nayo yamanyi negamba nti omuyimbi bwati ne bwati yamenya amateeka bagati tewali akkirizibwa muhayaringa government yabate yagadde bwagazi kankubule government ina amanyi mangi President Museveni yasinzira ku radio nga langi ya COVID andabasala bera tuwasigala mu mayumba aneze namenya record nasiba wako lunaku lumwe kera nali mu kibuga